Mukama akola bintu biki bipya. So n'enkyalo Mukama akola kintu kipya. Poizo kyetwaliro olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze kinaalwa Aloysius. Nalokoka kyekyamagero ekisinga okuba ekikulu mulamu. Nasembeza Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwange. Nina omukyalo omu, tulina abaana abana, tubeera Gombe, tusumba mu buweereza obuyitibwa Gombe Harvest Church. Taata wange emusumba Joseph Kaweesa gwe tuli naye wano mu service ate mu nnyumba ye in lockdown. Newankubadde nga omuntu ayinza okugalwawo, but heaven is not lockdown. Eggulu terigaddwawo era eggulu likyali liggule n'okutuusa olwaleero. So Mukama bampeere nnyo omukisa, muzikirize kangende butereevu mu kigambo kya Katonda. Abali mu byuma mukola omulimu soosa, Mukama we nnyo omukisa. Saabisi yafikira kuba ntono nnyo naye gulawo amatuugo owulirize Mukama kyayina eri obulamu bwo. Omutwe gaffe gugamba understanding times and seasons. Era oba olina owandiika oyinza okuwandiika ebigambo ebyo bijja kuyambako okutambula mu lugendo oluwanvu. It's all about understanding times and seasons. Singa muyinza okuneeyambako ne twegatta ffenna twogere Luganda Luzungu ngamba understanding times and seasons in life. Batatufunudde kutegeera biro na biseera mu bulamu bwaffe. Kikulu nnyo wano wansi w'enjuba okutegeera ebiseera n'ebiro. Naye byeyange nga tugenda okusoma mulimu okutegeera ky'olina okukola, okumanya kikulu, naye ate n'okutegeera kiki ky'olina okukola mu biseera ebyo nakyo kikulu. Mwenzikirize kangende butereevu mu kyawandiikibwa ekiri mu Chronicles, 1 Chronicles chapter 12 verse 32, ebyomumirembe ekisooka essuula 12 ennyiriri 32. Kasome. Kigamba, and the children of Issachar, which were men that had understanding of times, to know what Israel ought to do, and the heads of these were 200, and all their brothers were at their commandments. That's First Chronicles chapter 12 verse 32. Basamu ne bannyabo abampuliriza, lowooza ku bigambo bya abaana ba Isakaali. Abaana ba Isakaali baali bagwa mu kika ekya Isakaali. Isakaali yazaalibwa omusajja ayitibwa Yakobo. Yakobo yazaala abaana 12 betumanyi. Newankubadde yazaala abaana bangi nnyo abawala abatamanyikibwa, naye tulinayo abaana 12 abaafuuka ebika 12 bye tuyita eby'abaana ba Isirayiri. Tukimanyi Isirayiri ayitibwa Isirayiri olw'okugenda n'ayingira mu nsisinkano gye tuyita encounter ne Katonda. Kano n'akyusa erinnya lye, eyali Yakobo n'afuuka Isirayiri. Kati Mukama ng'amaze okukyusa, amaze okumuviirayo, amaze okumukyalira, nga nawe weetaaga okukyalira olwaleero. Katonda akyuse ebyafaayo byo, n'omusajja n'atambula olugendo olwo. Oluvannyuma ng'amaliriza, abantu balaba abaana ba Yakobo abayitibwa abaana ba Isirayiri, Isirayiri omuntu. Kati mwalimu ekika ekyayitibwa ekya Isakaali. Isakaali naye yali omu nga ggwe. Naye neewuunya ebigambo ebiri mu 1 Chronicles chapter 12 verse 32 ekigamba, and the children of Issachar were men that had understanding. Now, understanding times and seasons. In life, ladies and gentlemen, we ought to understand times and seasons. Amen. And what we ought to do. Amen. Amen. No. Did you know, wali omanyiko nti mu bifaanagana bwe biti alibeera corona, alibeera COVID-19? Wali kirowoozezaako nti si bwe nefaanagana bweti oyinza okuba nga tuli wano service nga eri wano mu nnyumba? Ani yakimanyaako? Era gwe bwali ova ku ssomero omwana asoma,
walowooza otya? Walowooza nti tuddayo ddi? By show of hands walowooza nti nzirayo nga ddi? Olunaku luli olw'14 President lwalangirira gwali olowooza nti oddayo nga ddi? Yes sir. Mu mwezi nga gumu. Mwana mugezi obadde tesoli mu mwezi nga gumu nnaku nsonga agambye ennaku 2 mutuufu nnyo lwa nsonga abaana baaleka ovakkedo mu ngoye zaabwe baalekamu n'emigaati mu keesi kati bali mukaabagano naleka ovakkedo ku yunifoomu yange nga ndowooza ngenda kukomawo mangu ovakkedo yavunda wateekwa okuba nga waliwo engoye ezimu ezavundira mu ngoye tebamanya biro na biseera na kiki ekibagwanya okola mu biro ebifaanagana ng'ebyo. Understanding times and seasons. Lowooza omuntu eyalekamu omugaati gwe n'agamba nti wiiki nga 3 oba ojja kugusanga. Lowooza yalekamu engoye nga mbisi nja kukomawo ndeza ku Lwokusatu tujjazaanika. Mutakwati mu mwaka omukeesi oba oliawo. Understanding times and seasons. In life, ladies and gentlemen, tuteekwa okumanya ebiro n'ebiseera n'ekitugwanira okukola mu biro ebyo. Nebaza Katonda abamanya ebiro ebifaanagana nga bino ne bateekateeka saavisi enzijja kubeera mu mayumba nga mulimu ebitaala nga tuyinza okubeera ku mpewo. Abo bamanya ebiro n'ebiseera n'ekibagwanya okukola mu biro ebyo. Okumanya ebiro kikulu nnyo n'okumanya ebiseera kikulu naye ate kirungi nnyo okumanya ebiro n'ebiseera n'ekigwanya okukolera mu ebyo. Nsanyukira nnyo abantu abali mu kusoma ebitabo byabwe. Nsanyukira nnyo abantu abali mu mirimu egy'enjawulo nga bagamba wadde sizoni efaanagana bweti naye nze nabimanyaako naye nga yinsogo batono. Bayibuli egamba mu baana ba Isakaali tebaali bangi. Oba osomye buli gwali biseera bya kulwana. Yakobo abaana be bonna baafuluma ogenda okulwana. Baafulumanga mu mutwalo gumu 2,300. Ku luno abaana ba Isakaali baali 200. Kitegeeza amanya ebiro n'ebiseera nekibagana okukola mu biro ebyo si bangi. Katonda akunyambira obeere ng'oli omu ku abo abamanya ebiro n'ebiseera nekibagwanya okukola mu biro ebyo. Nzikiriziganya nti waliwo abantu bagenda okugaggawala ennyo mu sizoni ya lockdown. Ate nzikiriza nti waliwo abantu bagenda okwavuwala ennyo mu sizoni eno bonna nga mwebali. Naye nze ndowooza olimu ku abo abagenda okulaakulana n'okweyongerayongerayo mu sizoni kubanga wamanya ebiro n'omanya n'ebiseera n'ekigwana okukola mu biro ebyo naye oba tolinaakubitegeera katuyinza kiyingiramu olwaleero nomanya nti ntegedde ebiro bifaanagana bwe biti n'ekimwanya okukola mu biro ebifaanagana bwe biti. Omwana asoma oteeka kubanga oli mu kusoma naye mu biro ebifaanagana bwe biti abataamanya biro bafunye embuto kuba abataamanya biro amaka gayulise abataamanya biro n'ebiseera bizinesi ziweddewo abataamanya biro n'ebiseera balwadde bazibu. Naye abamanya ebiro n'ebiseera basawo ne bannyabo bagejjeddemu. Abamanya ebiro n'ebiseera n'okuwola bawola ssente mu sizoni eno buli muntu nti omulimu gwaggwawo ate eri awola bwozi Katonda nabaki asosola mu bantu absolutely not. Naye kumanya biro n'ebiseera n'ekikugwanira okukola mu biro ebyo. Mpuliriza olwaleero ng'ofuluma olwaleero kiba kikulu nnyo okumanya era bw'oba olina ekyokusabira sabira mugabe Mukama mbikulira ebiro n'ebiseera. Reveal to me the seasons and times and what I ought to do in such a season. Hallelujah. Abamu tebagenda kudda mu business mu kibuga abazirimu tebagenda kuddamu season bw'eggwe bagenda mu byalo naye ate olwo bagenda okugenda okuva mu byalo ate nga bayingira mu bibuga. Bonga bamanya ebiro n'ebiseera n'ekibagwanya okukola mu biro ebyo. Mukama yeebazibwe. Basawo ne bannyabo nti baali emitwe 200. Ndi wano mu kusaba mu nsi yonna naawe obeera omu ku abo abagenda okumanya ebiro n'ebiseera kibagwanya okukolamu. Newankubadde si bangi nnyo naye obeere mu batono abo. Kino nkirangira ku muntu omu leka obeere omu ku abo abagenda okumanya ebiro n'ebiseera n'ekikugwanya okukola mu biro. Wherever you are, you might be deep down the village, but knowing the times and seasons and what you ought to do, ekyo
kiri eri gwe n'ebbanga ly'omala ng'oli mu maaso ga Katonda ng'oli mu kusaba. Mukama yeebazibwe. Biki by'okola mu nsi efaanagana bw'eti? Kumalirira ki kw'omaliridde okola? Abayi singa olwaleero I'm not decreeing. Nesinga olwaleero gavumenti ya Uganda egamba teri kudda mu kanisa paka 2021 nga tumaze okulonda. Ani agenda okujjayo mundu alwanisa president? Bameka betesesa okuyimirira gavumenti no matter what I will stand, no matter what. Ne kanisa besinagalawo at 10 years from now. I knew the season and I understand the season and I know what I ought to do in such a season like this. Wherever you are in the nations, it's possible. Kisoboka basebo ne banyabo. Abayi kisoboka basebo ne banyabo. Abantu okusigala nga bayimiridde nga bakyali b'amaanyi nga makanisa gonna gaggaddwawo. Waliwo abagamba kale makanisa gaggalwawo abantu bagudde. No, tasobola kugwa. Teyamanya biro, teyamanya biseera nakimugwanya ekola mu biro ebyo. Eyakimanya abasebo ne banyabo akyali w'amaanyi. N'omunafu agambe ndi w'amaanyi. Abayi n'omwavu agambe nze ndi mugagga. Tewaliza gamba nti season yanjavuwaza. Absolutely not. Toyinza gamba season yanjwaza nga wagimanya, nga wakimanya ekijja omanyi. Kale tumale tulekebwe bityo naye ekijja omanyi kinyaga bitono. Basabone Mukama yeebazibwe. I'm so much blessed to be speaking to you, ladies and gentlemen, in such a season like this. Bible egamba mu Esther, in the book of Esther. This is the book we love so much. In the book of Esther, chapter 1, verses 12 and 13. Wow. This is how the Bible says. But the queen Vashti refused to come at the king's commandment by his chamberlain. Therefore was the king very wroth, and his anger burned in him. Then the king said to the wise men, which wise men knew the times, for so was the king's manner towards all that knew the law and judgment. Praise the Lord. Now look at such a statement. Kabaka atuka aita ate yesanyusamu bwesanyusa. Bwasanyuka naita parliament, naita state house, nayingira gwamala okuyingira nga bafumbye ebijjulo bingi nnyo basebo ne banyabo. Bayibuli egamba mbu embaga bwe yatuuka ku apex n'akyamuka kubanga omwenge gukyamusa, n'ayita mukyala we Vashti by commandment. Halo mumumpitira omukyala normally abatamiivu bakimanyi ssaawa y'okutamiira omukyala oba omwagala nnyo nno leka ndowooze bwentyo. Namugamba jangu omukazi Vashti n'agaana. Ati yali mukyala we n'agaana okujja. Bayibuli egamba kabaka n'anyiiga nnyo kubanga yali ayise mukyala wamulaga eri abantu amwanjule. Omanyi season efaanagana bwe tenebeera yakwanjula eri abantu bangi boona okitegeera. Season efaanagana bwe ti Mukama yakubaako omuntu gwayanjula, ayakubaako omuntu gwayogerera, ayakubaako omuntu gwasimba mu kifo. Katonda akunsimbire mu kifo, Katonda akunywereze boona otegeera ebiro n'ebiseera n'ekigwana okukola. Bayibuli egamba kabaka bw'agaana, omukyala bw'agaana. Verse 13. Then the king said to the wise men, waliwo n'abagezigezi abaaliwo. I love this scripture. Mbu waliwo abagezi abaaliwo. Kati abagezi abo mbu bo baali bamanyi nti mu biro ebifaanagana bwe bityo kabaka ayita olukuŋŋaana bwe lutyo. Mu biro ebifaanagana bwe bityo wabaawo omuntu ayimusibwa ne wabaawo omuntu asuulibwa. Mbu bo baali bakimanyi. Kati omukyala eyawula ne kabaka teyamanya biro na biseera ebbanga lyamala ne kabaka. He never knew. That such a season, the king will exalt. Agenda kuyimusa. Katonda akunyimusize mu season efaanagana bw'etyo. Kama ni Katonda akunzijira mu lubungu akuteeke wamu n'abalangira. Waliwo ayinza okukiza ebigambo ebyo. Katonda akunzijira obadde olemereddwa abeeko waakunteekera. Naye mu kiro mukimanyi buli mulundi wanaabangawo avaawo wanaabangawo addawo. Kyangu nnyo okubanga gw'ogenda okuvaawo omulala dde mu kifo kyo. Naye nkisazaamu leka gwe
omulala aveewo gwogendewo. Linnya lya Yesu. Leka balemereddwe gwogende mu bifo ebyo. I love to njagala nnyo ogamba nti waliwo abagenda okuva mu akeedi nga zibalemye abo baziyingiremu ate zibakole. Ate bakole ssente. Nzira basaba ne bannyawo abo bagenda kulemererwa amasomero abalala bagule. Amiina. Abalala bagenda kulemererwa ennimiro abalala bazigule. Bazimbe. Abalala bagenda kulemererwa abakyala abalala batwala abakyala abo. Kale tebifaanze ekwatagana naye bajja kulemererwa abakyala kubanga babalema okulabirira mu mbali abo. Abakazi beddireyo ewaabwe babawase buto. Oba oyagala oba toyagala kigenda kubeerawo ekyo. Nayinza okugamba nti nze nedda ngenda kunywera kubanga mmanyi ebiro n'ebiseera n'ekingwana okola mu biro ebyo. Basawo ne bannyabo tugenda kutumbira ffe batumanye ebiro. Tumanyi kye bayita okusaba, tumanyi kye bayita okulindirira Mukama, tumanyi kye bayita patient did I wait upon the Lord. And he inclined unto me and heard my cry, and God did something. Praise the Lord. Basawo ne bannyabo waliwo omukyala yali amanyi ekyokukola mu bwakabaka obwo mu Muteebe mu Eseza. That's why the book is not called Vasuti, the book is called Eseza. Now that book will be called Vasuti, the book of Vasuti. Singa yali amanyi ekyokukola. Saa tukiyita kya Vasuti. Ate kakinyuma nnyo kati ekinyuma kubanga si kya Vasuti. The book of Esther. Wow. Kati That's a revelation. Esther yamanyi ekyokukola ne Molodokayi ne ttiimu yabali eyo basaba ng'amanyi nti ebiro ebifaanagana nti Mukama agenda kugulumiza omuntu, Mukama agenda kuyimusa omuntu omu, Mukama agenda kuyamba omuntu omu. Where are you, Lord? We are waiting patient unto you now. We are waiting patient wherever we are. People are waiting in their houses to see what God's about to do. Yes. May I declare unto you that you are about to see the biggest blast in your life, in your ministry, wherever you are in the world. Have you experienced what took place in Lebanon, in Beirut? Such a big blast. They never knew the season, they never knew the times and what they ought to do, and they are facing such the biggest catastrophe in the whole world. Somebody is about to experience that blast in the spiritual. Amen. That you are going to boom. Ebintu bikyuke ogame saamanyanga ebintu bikyuka. Lowooza omuntu atalina kitaawe talina maama we naye yakulanga. Baali bamuyita Mufuuzi Esther. Eseza yali Mufuuzi. Enfuuzi taba ne maama we taba ne taata we. Naye waliwo omulekwa afiiriddwako taata we afiiriddwa taata we maama we waali. So naye ono omukazi teyalina kitaawe teyalina nnyina basebe ne banya naye ng'amanyi ebiro n'ebiseera n'ekimugwanya okukola mu biro ebyo ekimanya nti olunaku olumu nze ngenda kubaako entuuka. Bayibuli egamba sigenda kwaleka nga mulekwa. Never leave you as orphans. You are not an orphan. If you get to know if you know the season, if you get to know the times and what you ought to do. Olwala yinza okuba nga oli Mufuuzi naye bw'omanya ebiro n'ebisa n'ekigwana okukola mu biro ebyo kigenda kwewunyisa nga gwogenda mu lubiri gwogenda okubeera ayamba abalala. Enfuuzi buli muntu ateekadde giyamba naye enfuuzi emanyi ebiro n'ebiseera n'ekigwana okukola mu biro ebyo tegenda kubonaabona. Ejja kusigala nga kabaka because we are to be heads. Tunaabanga mitwe nga tufudde ku season ki tunaabanga mitwe tunaabanga waggulu yokka basa tunaabanga bakulembera basebo ne banya ekyo kyoli ne weetegeere weezuule basebo ne banya mumanya ebiro n'ebiseera n'ekigwana okola mu biro ebyo. Mukama yeebazibwe. Katonda anaatera okunsanyusiza mu linnya lya Mukama. Katonda akunsanyusize mu linnya erisinga amanyi ery'omulenzi Yesu. Lowooza Esther avaayo naw bamuyita nti teekateeka ekyokola kubanga ogenda kufuuka okudda ku kifo kya Vasuti. Katonda akuntwalire nayo okuddala efaanagana bweri tebasebo ne bannyawo teekateeka naye baamanya ebyokuteekateeka ne ttiimu ye ne beteekateeka. Guess what? Out of the many ono omukazi era yayitamu kubanga yamanya ebiro
yamanya n'ebiseera n'ekimugwanya okukola. Tomala gayitawo okufuuka mukyala wa kabaka, tomalaga. Si kusiba kaviiri kakufuula. I'm not talking to somebody, siyogera ku muntu. Si kusiba kaviiri nti kakufuula ow'amaanyi. Abayi si kusiba, si kwambala fitting. Kawoni si kwambala fitting. Naye kumanya biro n'ebiseera. Guess what? Gamba hallelujah. Hallelujah. Omanya oyinza tamanya oyinza otamanya nti Mukama agenda kukolera naye gwe manya ekyokukola. Gamba ati amiina. Omukazi yategedde ekyokukola mu biro ebifaanagana bwe biti. Mukama n'amwewuunyisa. Muteebe omukazi ali awo bamuyita Esther naye ng'agamba bw'ati, Wangi nze sikwatanga ku kakadde era sirikakwatako temukanzibaako. N'agamba tugenda kakuwa kubanga omanye ebiro n'ebiseera nkigwana okukola mu biro ebyo. Kati ye kuteeka ssente ku ssimu n'ateekako ssente nakuggyako ng'akozesa leero MTN gye mumanyi momo. Kati nga tamanyi nti ebintu biyinza okukyuka at any time of the day. Things about to turn around your way. And you might not even know. But sigala ng'okola ky'olina okukola. Kati basanyusiza abantu bazahala nani nono omusajja gwakola naye Zahala Toto ne Patrick. Kati Patrick amugamba tugenda kuzikuwa lwampaka Katonda kikumpeererwa mpaka mu linnya lya Yesu. Oyinza n'obbigana omukazi agambye temubiyisi baako era zisikwata kuluna mu kakadde era sirikakwatako n'okubavuma n'abavumye. I love the way she came. Yaze nga yesibye gomesi ye bamika bamulabyeko nga yesibye gomesi ye ensiba eyekabula eyigamba ng'ogigamba yabadde webuwama. Omukozi bubi nnyo. Kale naye ekyo bameka ab'Ekampala batafunye mu kisoogo. Manya ebiro, manya n'ebiseera n'ekikugwanira okukola. Tofaayo. God is not a respecter of persons. No, God is not a respecter of America. God is not a respecter of Australia. God is not a respecter of UK. God is a respecter of whoever will fall into the principle. If you get to know the principle, gwe wamanya ekyokola n'ebiro basebo ne bannyabo n'okikola bulungi nnyo, things will turn around for you. Things are turning around for my good, for my better. Not even for my good, for my better. I mean good. When we are in school we say good. He's about to do it for your better. And things are about to turn around. By the time we finish up this COVID, things will have turned around. I'm speaking to somebody in the house. Come on, bichuke. Chikwetagisa okuba n'amagezi. Nze nina omusumba wange alina amagezi. Sizo nino katalina byayagala okukola. Manya ebiro n'ebiseera weebale nnyo naye ate manya n'ekyokukolera mu biro ebyo. Okumanya nti nze nkimanyi enkuba egenda kutonnya. Oli mugezi nnyo. Nze nkimanyi enkuba egenda kutonnya. Sabaga ntegera kutonnya era etonnya. Naye bwe etonnya gwe kiki ky'okoze mu nkuba eyo? Abaayena kati manya ebiro mu sizoni eno mu ggwanga lyaffe. Manya ebiro kati tuyingira mu kulonda waliwo amanya ebiro n'ebiseera. Baŋŋamba daikude bbiri nti lima buli kintu ky'olima mu sizoni y'akalulu. Pulezidenti agambye kikola amakulu. Abantu balina entangawuzi kati bazisima nto. Sikyatunda nnyo. Na buli abalina kye batunda ssente gavumenti eziriliizinga abagezigezi bakimanyi ti sizoni z'okulonda gavumenti ziwa ssente nnyingi nnyo oba oyagala toyagala. Gavumenti esiba ssente mu kulonda tekisoboka. Gavumenti esumula ssente ejja kuzisiba ng'obulu buwedde. Kati alina kyakola buli kintu kyokola kiga kutambula kati andi wano okubalabulira na buli kyokola kiga kutambula kati goloka okukimanya nti gavumenti eyiwa ssente nga gwe tolina wolembese kwogera zifunira tukufunamu. Oteekwa okumanya ebiro n'ebiseera n'ekikugwanira okukolera mu biro ebyo. Biyinza okuba bino. I'm speaking to somebody who came in this service wherever you are. Understand the times, understand the seasons and what you ought to do. They are not many, but
nsabe Katonda obeera omu ku abo abagenda okumanya ebiro ebiseera. Kasuuti avaawo, Esther ayingirawo. Naye era ng'akimanyi, naye mba nnyingidde, nina ebikusigala nga mmanyi ekyokukola. Guess what happened? Mbu wakati wano baagala okutta Abayudaaya bonna. Kati okutuuka mu lubiri tekimala. Era nkusigala nga akyamanyi ekyokukola newankubadde ng'oli mu lubiri. No, please. Toweebaka bwebasi ganti kentuuse kemaze okufuna akakadde kiwedde nedda ate manya ekyokukola ne ssente ezo z'ofunye kiyinza okutumbiiza ng'ekyoka kyokka Mukama yayagala okozese MTN Momo kati ofune akakadde ako entandikwayo obulamu bwo bukyuke all the days of your life. Amen. Wabeewo omuntu akyetwalira ove mu kifo kino ogamba no amaaso gaye kati gagguse nnyo oba si kyekyo ngenda kubeera ku maviivi gaye nga mbuuza Mukama ebiro bino bitegeeza ki gye ndi? What I ought to do biki kye nina okukolera mu biro bino? Mukama yeebazibwe. As I wind up my service, I believe somebody is blessed. Ekkanisa ng'egaddewo bw'amanya ebiro n'ekigwana okukola mu biro ebyo bwe neeba egguddewo ogenda kutandika luddawo. Otya okuba nawe ogenda okutandikira kubanga omanya ebiro n'ekisa n'ekigwana okukola mu biro ebyo. Pawulo bwe yali ng'ayogera n'Abefeso yayogera nabo in chapter 5 verse 17. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Can we repeat the statement? Wherefore or therefore be ye not unwise, but understanding. Temubeera basiru naye mbeere bategeera. Basiru ne bajja mu Bayibuli etulabula tobeera musiru. Be not unwise. And God will never deal with the unwise or the foolish people. Kyokka Bayibuli bagamba basirusiru mmwe abaloga. Musirusiru gwe Yesu akyogera ne Pawulo akyogera nga avuma musirusiru gwe. Mukama takuvuma lwa bubi. Akulooza nga musirusiru gwe atamanya biro. Tewamanya biseera. You never know times and seasons and what you ought to do. Do not be foolish. I love this. This is another version. So don't be foolish, but understanding what the Lord's will is. I mean, His will for us is to be well. Amen. His will for you is to be healthy. Amen. His will for you is to be a head, never ever a tail. Amen. His will is for you to be married, to be in the understanding, established. Basebuni banyabo oberenga buli woli oli mutwe kubanga this is the kingdom and we are in His kingdom. Ladies and gentlemen, we are winding up the service. Abali mu State House olwaleero balina kye bali. Basebuni banyabo kubanga bali mu ntebe nnene, bali mu office ennene. Basebuni banyabo abo kye baagala kibakolera. The kingdom and our king, the King of Kings, Jehovah, the King of Kings, the Lord of Lords. The greatest kingdom. If you are in His kingdom, Sibuli ali mu State House in Kalungi, waliwo abamanyi ebyokukola. Ngoli State House. One of my member in Gombe is in State House now. Abadde Gombo nga musawo yagadde janjaba. Scanning had a bombo, but Bamseyo, Bamtaka State House, Akungana, Mweza one. So I'm jail, a bombo, and take a Chaka 1 week. I'm telling quarantine. Similarly, Nail Aganamo office and name State House. I'm in quarantine. Bamgam, you know, Kurwa Manga. We're State House, Omchaso Komera. Kubanga kyogenda ko kinene okusinga omukyala. I'm in quarantine for 2 weeks. Bwana 2 weeks atandika okukola mukama. Ajja kugira omukyala nga wayiseewo emyezi ng'ena. Omukyala ali Gombe.
namugambye nti owulira otya n'agamba nti ku kino kyentuuseeko n'emmotoka ze bandaga mukyala wange kale kyakoze obulungi kyakoze obulungi yadde amaze okumufunyisa olubuto kanaga nti kasa yadde alina mu lubuto agira atambula n'olubuto nga nange benjira nga nkola ebyo oba oliawo yamanya ebiro n'ebiseera ekimugwana okukola mu biro ebyo nti bwalimala okufuna obuto kanitambulamu ndidde azadde oba oliawo naye nga n'entebe emaze okunywera bw'anaakomawo eggombe ajja kuba njugira amazima ajja kudda nga alina emotoka ndala gyavuga nnene ajja kudda nga alina manene nnyo naye kumanya biro esa nekiggwa nekola mu biro temubeera so don't be foolish. Somebody say I'm not foolish. No I'm not foolish. Never ever. Nyabo peace, you are not foolish. But if somebody is foolish, she will never be clever. Toka David, tweza gamanzi nze ndi musibo omugezi ate kiriyo. You either be wise or foolish. It's up to you. Are you wise or foolish? Lwaki munvuma? You are wise. You are wise because you know and you understand what you ought to know. Courageous, the word courageous, God spoke to Joshua and said, be strong and courageous. And what is courageous? Courageous is not the courageous of the dictionary. The biblical courageous is knowing the right thing, not according to the world, but according to the word. What's courageous? Courageous is knowing or doing the right thing, not according to the world, but according to the word. Now, His will is His word. God's will, the Lord's will is His word. And the Lord watches over His word. Now, when God watches over His word to accomplish it, whoever does the word will work for him. Amen. The word will work for you if you work it. The word will work for you if you walk it. Kama mulungi sijana kuwa ekimu kya 10 ate ne musumba akimanyi tuli mu covid teri ukyawandikwa nti bonoberanga mu mbeera embi towenga wali amanyi ekyokukola what the season efaanagana bwetyo they are giving in. And they are giving in. Baba buuza nti kati sindi musiwaayo wama temuwaayo kuba muli mu mbeera mbi. Who told you? Ama mbeera mbi temuwaayo ama sina gwenjogerako ama temuwaayo nemakiraba buli emirimu jaggalawo oba jaggalawo gwe manya ekyokola manya ebiro n'ekyokola osigale ng'okyali understanding His will. Understand His will. What is His will for you? Baganalanga mutwe kikyerina okubeera omutwe ekyo kikole bibirikali. That's God's will. And God will always watch over His word. May the Lord watch over His word. Amen. Until that word is accomplished. Amen. In your life. And I'm thinking over your life right now. May you raise up your hands. Hallelujah. Thank you, Jesus. Somebody is about to shoot high in the spirit. Someone is Katonda nakyokubaako omuntu gwakyusa ebyafaayo biwano. Era ogenda kwewunya guno omwaka gunagenda okugerako nga obulamu bwo bukyuse nnyo. Ebyafaayo nga bikyuse nnyo. Amaka nga gakyuse nnyo. N'emirimu gyo nga gikyuse nnyo. Kubanga omanyi ekyokola. Obimanyi. Era mmanyi kyennyokola. Kitaffe abeera omulamu. Father God. The children of Issachar knew the times and seasons. We say thank you that you are revealing to us the times and seasons and what we ought to do in such a story like this, wherever we are in nations. Father, it's my prayer that you give us the spirit of wisdom and understanding, a spirit of wisdom and revelation in the knowledge of God. Father, it's my prayer to whoever is listening that we pray, and I continue to pray, a spirit of wisdom and a spirit of revelation in the knowledge of God. A spirit of wisdom and a spirit of revelation in the knowledge. Father, may you reveal to us the knowledge, your knowledge
thou may shoot high, that whoever behaves. Tulyoke tuwone, tulokolebwe, tusumululwe, tuyambibwe, tununulibwe mu mulembe guno. Abalala nga bakaaba, tunaabatuukiza Mukama ekitiibwa. Abalala nga baweddemu essuubi, tunaabazaamu essuubi. Abalala nga bakooye, tunaabawummuza. Abalala nga Mukama tebalina kyakulya, tunaayimirirawo ffe okubawa ekyokulya kuba tumanyi ekyokukola. Katonda omuyinza ebituna, kozesa abakyala n'abaami abali mu kifo kino, Mukama okukyusa omulembe kuba bamanyi ekyokukola, bamanyi ebiro n'ebiseera n'ekibagwanya okukola. N'aba tebakimanyi Mukama nkwebaza kubanga waliwo omwoyo kati ow'amagezi n'okubikkulirwa ategeeza ebiro n'ebiseera n'ekitugwanya okukola mu biro bino. Mukama nangira eri abagenda okuggulawo akeezi, nangira eri abagenda okuzimba kalina, nangira eri abagenda okuzimba amasomero, nangira eri abagenda okuzimba amalwaliro, nangira eri abagenda okutandika plantations ennene mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, nangira eri abagenda okusoma basome era bayite bulungi nnyo. Newankubadde nga baddewo okuwummula era banaddayo okusoma bagenda kusigala bakyali waggulu, bakusigala nga mitwe era nga bakulembera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangira okuwonyezebwa eri emibiri, nangira okuwonyezebwa eri emyoyo, nangira okuwonyezebwa eri omuntu ow'omunda n'ebirowoozo okukyuka. As the word says, do not be conformed to the patterns of this world, but be ye new, renew. Father, we speak a renew. Njogera Mukama okudda obujja. Weebala omwoyo omutukuvu, weebala omwoyo omutukuvu. Tuba mu kifo kyo nga tuli b'amaanyi okutambula olugendo olusigadde kuba tutegedde ebiro n'ebiseera n'ekitugwanya okukolamu ebifeera ebifaanagana bwe biti. Weebala omusumba omulungi, weebala yaliwo aliwo era agenda okubeerawo. Ekitiibwa kyano mbikuddiza nnyo esinga amanyire omulenzi Yesu Kristo ensonga Mukama akupeera ennyo. Hallelujah, hallelujah, somebody. Can we give God praise? Somebody lift up those hands and give Him praise. Amen, amen, amen. We are blessed beyond measure. Praise the Lord. We are grateful to God for whatever is given to us in this service. Understanding seasons. Ooh, how I wish I'm one of those people who understood a season that we are in. Never Zakatunda. Olw'ekigambo kino nti twoperatingira mu mafuta ag'okumanya ebiro n'ebiseera. Nze ne mukyala wange tetukyalina kaddeko nakatuula kubanga twazuula twamanya ti bino ebiro n'ebiseera byebiro bya kusiga, bino biro bya kulima, bino biro bya kukola faamu, era tuli bize mu linnya lya Mukama. Nkukyalenjinga gwandaba ku sikuriini eyo oli wakaawo, bino ebiro bikoleddemu kimwoza tuli mu rest. Omanyi covid rest, covid-19 rest. Umanyi kwega tufunye holiday mpanvu kati naye n'osooka weewummuza mukwano. Naye kyewuunyisa nti waliwo n'abamu abadde mu quarantine mu mayumba gaabwe naye nga bakolerayo. Seera ebyo nalaba omukyala omu yakola crafts, ebintu bino eby'emikono, n'ajjuza draw ennene nnyo ng'ali mu quarantine, tafuluma waka waakolera. Kati bamaze okugulawo, we baggulawo ebintu bye yabitwala mu nakasero n'atandika ottunda, ye nga yalinga waka nga abalala bawummudde quarantine nga yali mukolaki mu kukola. Naawe musajja gwe gwandaba nkulaba onkanuulidde amaaso, manya ebiro n'ebiseera. Nyaki olina okukolera mu kiseera kino. Mulekerawo okukaaba. Okukaaba tekukyusa biro, tekukyusa biseera. Ekyo nkiddamu, okukaaba amaziga, okukwata ku mutwe, okukwata ku ttama, okutiiriisa n'okufunya hehe tebigenda kukyusa biro byo. Ekikyusa ebiro gwe kumanya nti biro gundi nina okukola ekintu gundi. Amen. Bameka abandala era bampuliriza ng'ogamba nti nedda ebiro bino nali sitandi nga nebitegeera bulungi era natandika okukola ekintu kino. Tugenda kugabana right after here, naye njagala okuwulirayo abantu abangamba nti ze bwe namanya ebiro bino n'ensalawo okukola ekintu gundi. Ze bwe namanya ebiro mwe tuli n'enteekawo era wano wentuuse. Njagala okuwulira ku bujulizi. Abalokole mwenneeyo gye muli muve mu bino bannange, tubadalera bino bannange, bino ebiro bizibu, bino ebiseera bizibu. Mu biseera ebizibu ozibuwadde otya? Ozibuwaddeko n'osinga ebizibu. You know, we become a problem to the problems. Amen. Real challenges to the challenger. Praise the Lord. So we're excited and we glorify God for our Pastor Losius,
from Gondi Harvest Time Church, who has blessed us so much today. May God richly bless you, sir. Amen. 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 Amen.